abalungi be basinga obungi ababi. Abalungi abatulaba ku Dream TV, BTV, namwe abatuliza ku Impact FM. Amanya gange nze Nalumaga Sandra ngandi n'omukyala Aida Nakuya Mpalanyi n'omwami Alex Mukulu mu programu yaffe abalungi be basinga obungi ababi. Olunaku olwali tugenda kwogera ku garbage disposal, one of the environmental challenges we have in Uganda. Okusuulasuula kasasiro kyekimu ku bizibu Abannayuganda oba Uganda byerina. Obadde okimanyi nti omuntu omulungi kasasiro amuteeka kasasiro waali oba wakuŋŋaanyizibwa mu bifo ebituufu? Ate obadde okimanyi nti omuntu omubi y'oyo abeera mu takisi oba mu mmotoka n'alya kasooli oba n'alya ekintu kyonna oba amazzi n'akasuka n'ayisa mu ddirisa n'atafa na kwani gwakubye oba wa waasudde n'atafa wa kasasiro oyo waggukidde? Suppose singa abaggukidde mwala gomanyi kiki obuzibu kasasiro oyo bw'anaawera bw'anaaleeta eri eggwanga? Naye buvunaanyizibwa bwani? Katugambe omuntu alya kasooli mu mmotoka ya takisi Yes. oba mu baasi. Lwaki kondakita si yabeera responsible okuŋŋaanya ebisaaniiko? Kubanga kasooli bamugula alaba. Bayimirira awamu sikyo? Yes. Luguudo ne bagula kasooli oba obuti bw'ennyama. Lwaki kondakita tamakinga sure engeri gy'abayimiriza balye then batuula mu mmotoka nabyo yandibadde taxi yina responsibility okuŋŋaanya ki kasasiro oyo? Yes. Ate lwaki gwaguze tobeera ne kasasiro wo n'omutereka paka lwo n'omutwala ewaka? emabega ko ekituufu Sandra baakikolanga nga wano kondakita wabeerawo ka trash can oba ne mu baasi omwo mwabangamu obuntu nga bulinga sort of net kyesimanyi oba bikyalimu kubanga sikyabiraba. Mwabangamu obuntu nga bulinga bu net abantu mwe basanga kasasiro ndowooza ebyakagiringanga 7 emabegaawo ekintu ekyo kyakolako nga naye mu paaka bw'olinnya takisi ebeerako kalikani wali awo nga driver watuula we bayita ku kameeme k'abantu. Nze ndowooza nti obuvunaanyizibwa buli kuba na wa takisi okuba nti yakuŋŋaanya ebisaaniko by'abantu bayimirizza okugula emmere. Owulidde kati aba basuubira biteekawa era bw'oba nga tebalina we babissa kiba kitegeeza balina kubikasukawa bwe. Naye kati mu programu yaffe eno nti abalungi be basinga obungi, bw'oba olaba nga kondakita talina kaseera ako lwaki tojja n'akaveerako gwe ng'omuntu n'obikuŋŋaanyizaamu n'oga nti bino nja bitwala mbiteeke mu kifo we naabyokera? Anti n'akaveera kakasasiro. Twawulemu abalungi n'abayonjo. Waliwo omulungi naye nga mukyafu. Eriyo omuyonjo omubi? Mu ngeri ki? Bw'owulira nti embizi enaabira mu kitabo ate nga njeru kwegamba ekibuuzo ky'obuya era gerova mu kitabo bikyuseemu kale bandala okitegeera eriyo omulungi nga mubi munnange ekinaabisa embizi mu kitabo nze sikimanyi ng'ate yonje. Omuntu omuyonjo, obuyonjo kintu kya Bwakatonda. Oba kiyige buyizi oba nkuza n'enkuza mweri naye ng'ekintu nti obuyonjo kintu kyaki kya Bwakatonda. Kakati omuyonjo tajja kusuula kibuga, tajja kusuula mu kkubo, tajja kusuula mu takisi ya mu mmotoka ya omulungi ajja kubuuza ekintu kino nkisuule. Omubi ye tajja kufaayo. Mukulu oluusi ebintu ajja kumala gakikola ki? Ebintu ebimu abantu batyo bibuuza. Ate naye omuntu omulungi ajja kubuuza nti banne kino ekikongoliro nkiteekewa nno mu mmotoka oba nkisuule. Ye mulungi. Omubi ajja kumala gakisuule. Obutabuuza kimuggyako okubanga mulungi. Aida mulimu omuntu gw'okyaze ewaka. Tabuuziza naye n'akireka. N'asumulula amazzi ag'okunywa akasiiwa ako n'akasuula mu ddiiro lyo. N'oba ono omuntu asumula amazzi kasiru n'akubuuza nti wayi kasasiro gwali wankateekewa. Oyo ye muntu omulungi. Ye mulungi. Yes. Omubi ye tajja kubuuza ajja kukasuula. Akasuula busuuzi era okasangawo gwe kenyina okekuŋŋaanyiza nnyini njo. Anti nze omulungi nnyini mufu yakwatibwa wunya.
olwonga nongoosa nga ate mba nalongoosa ki nga yalese abensuulidde gwowakawo kikukakatako okulongoosa kakati nogenda olongoose gabbegi genda olongoose gabbegi yonna mu kibuga ati singa tutwala responsibility buli omu n'agyeteekako nga yo responsibility eyo nene nnyo sayansi ali mu gabbegi tomusobola gwe gabbegi avaawa twakyogera dda wano twayogera dda ku puroguramu eno mu mwakwagala kunzizaamu twayogera rabishi esooka ne kuddako gabbegi nakavundira ne kuddako west mpitambi rabishi yasooka waka olina ekipapula ne ekipapula ekyo bonna okitwala n'okisuula ku kasaani kijja kufuuka gabbegi kivunde bwe kinaalwa ennyo mu gabbegi kijja kuvuuka west nga tekikyalina naki namakulu kakati omuntu sayansi w'ebisaaniiko ebyo byonna gavumenti okuteekawo infrastructure eyo nti rubbish eragawa for example offices zijja kufulumya rubbish mungi okusinga gabbegi kubanga bo bakozesa nnyo bampapula ne molds rubbish mungi arcades olidde kakati rubbish eyo bw'ateba governed there bw'ataba managed there wansi awo amaka galina okubeeramu ekidomola kya rubbish ekidomola ntegeeza dustbin ya rubbish dustbin ya gabbage owulidde obuveera amacupa byonna nga byanjawulo naye ebyo gavumenti yaffe n'ebijjawa maka kigenda ewa dustbins 5 eno ya cupa eno ya plastic otyo emmotoka zinaavaawa ye lwaki tebaagabbe dustbin bajja zibba batandika ozoolezaamu engoye ate kiki buno bwe bazimbye ku gundi tebabubba oluusi n'amasannyalaze alaba galina okubatuusaako abantu ekitangaala bagasiikamu bufuse kale katuzimbe obuzimbi bya concrete tumanye nti kino ekya green kye bapaintinze green kigenda mu bucupa kye bapaintinze bulu kigenda mu kasasira avunda kakati okuzimba ebyo ebintu anti olina okukola kye tuyita opportunity cost nti kyekisinga okuba ekiri applicable kuzimba kyekiri expensive kyekisinga omuwendo kuzimba bya buloko bagula dustbin ya plastic anti bwe nateekawo plastic dustbin oli n'agibba n'agenda agyolezeemu engoye kati kanzimbe ya concrete anti nejjukira nti dustbin jabbye eyinza okuba ng'eguze siringi 100 ng'okuzimba concrete kijja kutwalira emitwalo 10 naye nga kigenda kumala how long mulina existence anti kakati n'abaana ababbi bagenda kumala how long nga babba dustbins olidde mwami mukulu there should be a way anti weri gw'olowooza nti bw'ona ozimba kiri kijja kulwawo yes kiri okay naye edda twabizimbanga ebintu saabirabako nga gantu gasenge ganene bwe gatyo omubeera ebisaani nekasisi eranga n'ebikaani ebyekyuma nabirabako kaakati olwaleero lwaki ebintu ebyo byavaawo olidde era failure of services nti ebisaaniko byayinza okubeera nga mu kintu ekyo okumala ennaku nga tewali abikoze eki then wateekebwewo system batumanya nti kasasiro w'amacupa bw'aba abeera mu kitrash can kya red emmotoka ya red ejje munone bw'aba abeera mu kya green emmotoka ya green ejje munone tosobola kubanga ffe kasasiro waffe yenna tumugatta then bateekewo enkola nga tetumugatta oba nga tebannamuyiwayo bamwawulenga kijja kutwalira emyaka emirala nga 10 abantu bayigiriza ekyo kyokka batandike kati babasensitizing era kakati era bayiga olowooza tebayiga kakati era bayiga kakati ate temwagambye nti obucupa babulonda kati yes bayiga nze kye nabagamba nti tuyiga yensonga lwaki tuyitibwa developing countries ebintu byonna tuyiga biyiga owulidde tukoppa bikopi omwana omukulu n'oŋŋamba nti singa aliwo wakiri system egamba nti ow'edduuka akugambe nti bw'okomyawo akacupa ako k'olunywereddemu soda ngenda kuwaayo olw'ataano yes awo kyandibadde kiwa motivation abantu
ng'amanyi alina kyafunamu obutasuula kacupa ku kkubo owulidde n'ekirala mu kibuga kyaffe buli kanaku buli lunaku wabaayo ava mu kyalo n'akiyingira naye ava mu kyalo ogenda ebulyambwa ekyokola ogenda abaluddemu ate fe abaluddemu buuza fitumanyi okiikirira naye abantu ab'omu kyalo ye ava mu kyalo ng'amanyi nti bw'ali eryenvu ekikuta akasuka bukasusi mu lusuku kati nawe aba alowooza nti alinga ali mu lusuku bw'ali eryenvu akasuka bukasusi. Mwami mukulu kasasiro asenga Kafumbe mu Kasaroni ava mu bantu abo bennyini abakolerawo muyitirivu ati oyinza ogamba yennyini byafuuka kkubo era ng'ogendayo nakati omusangawo avaawa mu bantu bennyini abakolerawo si bagenyi mbu babavudde mu kyalo be bamusuulawo. Nze nkugambye awo mu kikuuba teri wano eb'ekkololo eb'ennaalya eb'emakindi etayingiza muntu avudde mu kyalo buli kanaku wadde eyo Kafumbe Mukasa kuteekwa okuba akaavudde mu kyalo nga bamuleese ayira azze kukola bwa house girl oba azze kukola ki buli kaseera abo babeera mu mayumba g'abagagga toyinza na balabako. Nze anti kankubuulire waliwo n'omwana owa booda aleese muganda we abeera yaddugaza Kafumbe Mukasa rodio gituusa anti nze nkubuulira buli kaseera olw'okubanga wabaawo omuntu omupya zze wabaawo omuntu ate okuyiga okuddibwamu okupya okumuyigiriza tikola bwoti katukoze tutya okulaba nga abantu abo nabo abavudde mu kyalo kale bayiga sobola okubeera n'abantu abalungi mu ggwanga n'eggwanga eriyonjo eddungi. Mukulu nze ndaba abantu b'omu kyalo tubeesibirako bwereere. Nze nange bwenda naffe ffe nnyini ab'omu kibuga tetumanyi ngeri ki entuufu gye tukwatamu kasasiro ne sisitimu yennyini entuufu eyandibadde kati gwe weyita wa mu kibuga naye omazeemu emyaka emeka nawe wava mu kyalo era nava mu kabe kasinga kikyakulimu nakati mukulu bakufa abazaaliddwa wano abazaalibwa wanga namwe omukwata obucupa mu busuula taliyo nze mbatunula nnyo abayita ab'ekibuga ennyo abo bakajja b'e Masaka takuba nnyo ate kuba kibe Masaka basibire n'empale waggulu basibe n'empale waggulu bwe bati n'ebugato obusongovu kati kuna Masaka tumuyambye tutya okulaba ng'akuuma ekibuga nga kiyonjo kuba waliwo kye tuyita problem urbanization bye bizibu byejja nabyo. Urbanization ensi bw'eba ekula ng'abantu bayingira ebibuga ebyo byonna side effects zaaki za urbanization nti tolina ngeri gy'ojja kutulininga buli muntu ava mu kyalo omulala kati gw'oli avudde Masaka omulala avudde Akyoli omulala avudde Japadola olidde bonna mize gyanjawulo omulala afuka ku kkubo omulala wuliriza omulala okufuka ku kkubo kalombolombo kewa mwami mukulu leka tobadde ki mwami mukulu kale tetulinawo n'amawanga agakuŋŋaanya popo ne gamufumbisa ng'akaze ekyo kisoboka kakati oyo najja wano kakati ye alaba nga mwabagenda mu toilet temulina magezi oyo biogas afumbisibwa bakola biogas tebakola bali biogas bali bagenda mu nsiko bwe kakalanga akakomyawo ne batyabanga enku ne basomba enku ne bazire nze ndimanyiririwa naye mwami mukulu katukoze tutya okuyamba omunnayuganda because nze nakirabako nga bw'oyingira Dubai kasasiro w'omusanga bamusuula weewo tosobola kusanga kasasiro ku makubo gaabwe era trash cans zibaawo oba kaveera omuntu ne bw'agenda ku beach agenda n'akaveera ke bwe bamala okusanyuka nga bakuŋŋanya kasasiro waabwe yenna nga bamukuba ku mmotoka. Ekisooka abo abawalabu bayonjo naffe tuyonjowale okuyonjola tomala gayonjowala mulimu kati n'eddiini ey'obusiraamu ddiini ya buyonjo nnyo naffe abasiraamu tubalina wano anti bajja kugaziwa paka waliwo kye tuyita okukula abantu tulina okukula ekyalo tojja kukijja mu bantu bano abava mu kyalo urbanization tusobola gifuga abantu bava mu byalo nga bajjawa olw'okuba nti banoonya
catchment area, kanjite catchment area, awali obusuubuzi, awali sente, awali abantu abangi, awali emirimu, awali buli kiki. Buli omu gy'ayagala okukola ki? Okubeera. Okugenda okujjako ng'ensi ekulaakulanye nnyo nti Embaale waliyo catchment area. Mbalala waliyo catchment area, waliyo emirimu, waliyo buli kimu. Kati abantu ne balimo okukuŋŋaana nga bakuŋŋaanira bonna mu tawuni emu. Kakati nga wano bwe tuli, ffenna tujjawa? Kampala. Wano. Tubula nti emize mingi, abafujja ku kkubo, abafuka ku makubo, abasuula ebisaaniko ku makubo, yes, abeebaka ku makubo, abasula ku makubo, abatundira emmere ku makubo. Buteebereza omuntu okutunda emmere ku kkubo ng'emmotoka eyitawo n'enfuufu egenda, kyokka amayuni gali awo maggule bwe gati. Naye olinajja n'agula nti mpa eryo. Naye ng'emmotoka eva kuyitawo awo. Agula kasasiro. Okitegeera? N'agamba nti mpa eryo. Naye nga liggule bweti ku kkubo ekiro baliyita tonninnyira. Bakayita tonninnyira akatale. Okitegeera? Naye kakati oyo omuntu n'osuubira nti ogenda muyigiriza otya? Era naye muteekereko ka trash can omugandi kati bino ebivunda. Ate oyo ye muzibu nnyo kakati oyo agula ejjuuni eryo eriri ku gundi. Ku kkubo. Muzibu. So, obudde bulina okuyitawo abantu ne bakola ki? Ne bayiga. Nga bw'onoolaba mwanawo n'azannyira mu bisooto. Naye ekiseera kituuka nga tokyamuga nti wowe tozannyira mu bisooto. Mukulu olowooza responsibility y'okuŋŋaanya kasasiro ono. Ebeere sole responsibility oba kibeere nga kiri ku buli muntu. It's a community responsibility. Kitandikira mu nnyumba yo waka. How do you manage rubbish? Olidde. Naye mwayi mukulawo n'embeera. How do you manage garbage? Ng'osobola okuŋŋaanya kasasiro obulungi n'oga nti obuveera bwange nze mbukuŋŋaanya bwe nti. Kuba nze bwe nkola obuveera bwange mbukuŋŋaanya bwe nti. Avunda muteeka mu kaveera kake. Naye kati weebuze bwe mala obbikuŋŋaanya n'ebiwera mbisaawa. Andi kati omala budde. Era abantu bangi bali mukulu batulaba era batuwuliriza. Kola abalala bonna kibako. Abantu bonna bali eyo batulaba era batuwuliriza ku Impact FM. Nti bakuŋŋaanya bulungi kasasiro waabwe naawera. Ne bamusiba mu buveera nga balina essuubi nti osanga oba kimotoka kirijja oba gavumenti eribako kyekola netwa oteeka kasasiro yono. Naye nabo wafuuka omungi ewaka nga bamukwata kasasiro yennyini ng'omu omulaba amuwuuzumya mu nsiko, omulala atambudde naye neyefuula asitudde n'amusuula mwala omulala. Kasasiro oyo mulinda okuwera is a problem. Anti talina wamusa. Nedda lwaki? Kubanga kasasiro oyo tayinza kuwera. Oba okola ki? Mumbulire kasasiro asinga gwe tulina ava ku ki? Kiba ki? Ku mmere waatibwa for example muwogo era mmere yokka okusingira ddala emmere teziba mwala ebikuta ebyo n'ebivunda tebiziba na myala. Okay, naye nga kasasiro asinga obungi wa mmere yaffe gye tuli. Yes. Mukulu waliwo kyentera okulaba okuziba emyala tekitegeeza nti kyekisinga obungi. Naye waliwo kyendaba ng'enkuba etonyera kyembadde nzirako ne tulabanga ebintu ebiri nga emyala gyonna almost ezizibikidde bicupa na biveera. Ya, naye ekyo tekitegeeza nti kyekisinga garbage eyabumbulukuka ekiteezi olowooza byali bicupa na biveera. Era byali biveera okusinga nze gambye ebisaaniiko ebisinga bitufuna wano emmere yaffe matooke muwogo lumonde ebyo byetuwaata ku fruits abagenda okukola juice. Yes, n'enfumba endagala emiziŋŋoonyo ebikolokomba ebyo byonna ne byegatta. Muntu ofumba ki? Mmere bumere. Naye ng'ebisaaniiko ebigivaako tomoni biyitirivu. Na ebyo ebisaaniiko byangu nnyo okwokya nga bitono. Okusinga obbirinda nga bikoze eki? Nga biweze. Kiringa ng'oli abadde omuntu apangisa akazigo mu kibuga ng'olujja lweke kabalaza ke oyagala akoleeta ebivunda ebyo naddala nga ne biba bikyali bitino ne biba biweze ye abikolere ki? Emmere agiwaatirenga mu katale ebisaaniiko singa aba agijje mu kyalo agirete nga mpaate mukulu ani ajja ekkutiya mu kyalo? Abaana wana abawesitana wooleetera ekkutiya mu kyalo era okuva ekkutiya mu kyalo ekutiya bayinza ogirira ennaku bbiri
ati nze Alex mukulu wano ngondetere ekutiya y'obumooni anti bwagikuweereza ng'ogabirako Aida ng'ogabirako nze kyekugamba era bugwauma mukulu singa buli gabirako gwe gabirako oli buli munafuna obusaaniiko bwe n'abuukya singa buli muntu agenda mu katale ogula amatooke asooka kukwata matooke olowooza kyandifaananye kitya eki buli agenda mu katale okugula amatooke singa asooka kuwaata matooke ng'ebirala tubikole ng'enkoko bazisalirayo ogenda mu katale ne bagawaata enkota ennamba ogiwaata ogirekeyo sente zo no tetuganye olina sente zo naye ogenda gikuuma oti enkota ennamba mu fridge omuntu alina ruumu emu asobola okwafoodinga fridge ate alina ruumu emu ayinza okugula enkota y'ettooke tebazigula bulijjo kisoboka agigula n'agamba at least wano kawiiki kamu mba nkasootinze abaana balamu nga bwagula ag'essatu tajja kumalako nagamba ngula enkota kakati bw'awaatako ekikota ekiwagu kimu n'ayo ky'obubusaani alina osooka obbukaza not necessarily kisinziira ku muli agenda kubwokera wange olujja lwe lubalaza tafumba ku sigiri ennyumba ye mwe muli toyi mwe muli ekinyabiro aba yakayingira ng'alaba ekisenge tafumba ku sigiri ebyo ebisaaniiko ebikuta byennyini byafumbisi bw'abanga bikuta bivudde kati for example akoze juice akozeseza emiyembe akozeseza obutunda ovacado kati ebyo byabikola ekyo naye babisuule ku sigiri oli ku mugagga kati nedda oli ku mugagga nkugamba omwami ayina kaluumu ke n'omukyala we n'akaana kaabwe kamu nga bayinawo otusente olutini otubamala otubayisa sikkiriza nti omuntu ali mu muzigo ogw'obwa asobola okunywa akajuyisi n'abeera ne juyisi n'ogambe nakyo ekirala ng'anywa akaliko akayembe ebyo byonna ebyebyo kuna taliyo abeera muzigo tugenda kola programu omulundi gumu nga tutambula tuyita mu bantu awo actually I think program yaffe eddako ku garbage mukulu tukutambuze ku kintu ekyo kiri practical kasasiro ogamba nti oyagala kugula matooke n'ogawaatira mu katale kyekiteekwa okubeera era mu katale gy'omugawaatira kubanga naye wano ebyennyanja nze ntuma abaana ebyennyanja babireeta babikala naye webuuza abikalakasa biyuwawa ebikiyamba nnyo mu katale waliyo ebikuŋŋaanyizibwa anti n'ebikuŋŋaanyizibwa mu katale ebyo byosanga akatale bikakusinga okuba ne we basuula ebyo bibeera wera nabyo nga bibiriridde bwe biti n'amala ne babikwata okubitwala mu kitezi bagenda obitwala mu kitezi nedda singa byawunya dda bayipakira ku mmotoka bagenda otuuka mu kitezi nga hafu ya ttani ebigenda n'ogamba neno yonna kitezi oba nedda tetukomplaini nga tuli ku mazima omusajja yenna gye bujja kati batunda emmere mu Amerika amatooke nga gali mu kaveera ugassa mu fridge gatandise dda ne Kenya nagalaba wano Eldoret nabagatundira mu fridge bw'osoma akatabo kange ako 30 years of bananas nateekamu dda amatonveera ng'amatooke bagasibye mu ki obuveera naye kuolwo ku ssaawa eyo nga tewali akitegeera naye olwaleero amatooke bagakozeemu obuwunga bagakozeemu obuugi bagakozeemu biki lwaki omuntu abaggwebwako emirembe okulya ettooke ly'akawunga bannange nga teyaliridde anti wuliriza kuyiiya kati wali wajja okukula nga ye ate lyayagala nange ndimanja eryo eryakawunga kakati gwe wamanyira liri kakati ono omulala yajja kukula ate nga yayagala liri era bw'oligoya bw'otikabanga libanga ttooke osobola oddigoya n'omala n'olizza nabwo kakati oba ebyennyanja ennaanansi bagisusa ffenne bamususa n'agenda mu mikebe ne mukukuba oba mutunda nga bamususa abaana bamukusalira ne bamukitegeera therefore nagana amatooke omuntu olina gawaatira mu katale ate juice kati nze ayagala okukola juice ava mu miyembe nga ngassemu ka beetroot ngassemu ka kedo mbikole ntya oziika biziika ebyo kuba byonna bivunda anti kugambye omuntu gwe njogerako essaawa eno olubalaza lwe ye compound ye agenda biziikawa simanyi naye alina obitambuza okulaba bwabitwala mukulu ate plastic tolowooza nti gavumenti erina oterawo ku system enona kasasiro oyo tayinza kunona kasasiro ku buli muzigo kati genda ateekewo embeera agambe nti mu city centers tujja teekangawo ebintu ebizimbe anti kakati nono ow'omuzigo gy'alina okutwala ebisaaniiko yes abitwaleyo era ebyo weebiri tebiriiyo weebiri mwami mukulu tebiriiyo ngaffe wano tulina obuntu bwe tusuulamu ebisaaniiko muleka muteeka mu Bwakabaka
ate obwakabaka buliwo wano waliwo obuntu obugendamu ebisaaniiko naye nga ekikulu point eri bweti nti abantu balina okumanaginga ebisaaniiko byabwe so si kulinda gavumenti. They try but and the result abiteeseewa abyoke mpola muntu kukuŋŋaanya bisaaniiko kubanga ekyokukuŋŋaanya bakikola naye bwe biwera abiseewa talinda biwere mu household kizibu kale ebyo bifulumye ku lunaku kibanga ngoye z'owaka zonna n'olinda ziddugala omulundi ogwo eyo bane solution mwe mukulu bane solution yawo manya nti ngina amazine sabuni ngenda kuzooza n'oyambala naye muganda we zituuka okuzooza nga nnyingi okawuliramu so singa bw'oyoza manga saati emu bbiri towulira nnyo lusozi lwakwoza ngoye naye olusozi luno olw'ebisaaniiko tugenda ne tubitereka ne biwera naye ekikasasiro ye ate mulalamu tolina bwongamba nti ngenda kwokya ensigo y'omuyembe ku sigiri nga lwaki ojjukira ku sigiri ati oŋŋambye nti kasasiro wange tumulinda kuwera ku sigiri kwenyini kwe bamufumbi ngisimbe wakulubalaza tulaba abaana ku lubalaza tolina kyalo mukulu tulaba abaana ab'enjawulo mukulu nga basomba obukebe mu biveera mu bukutiya nga bajja ne babisomba okusookera ddala ebikebe ebyo nga ajja kasasiro era n'alondamu nga ye alondamu buli kya pulasitiika ne tulaba abala nga ye alondamu scrap ebirala ebimu ne babirekawo babisangiddwawo tolowooza nti eyo ngeri nnungi kubanga nze nsubira ono atwala scrap amutwala ku recyclingibwa noono atwala pulasitiiki amutwala muddamu mukolamu kintu kirala olowooza si eyo engeri yonna ne bafamily gye bandibadde bakolamu ekintu kyabwe nti kambitereke wano oli wanajja atwale butwazi kyenkugamba efo kyo bisuula kwe kumanaginga ki rubbish but for the time being infrastructure eyo gyoyogerako teriiwo therefore abantu balina kwefaako bokka for the time being n'ebisaaniiko byabwe owulidde kubanga infrastructure eyo tenakola ki nakuwa example wano nenkugamba nti tetulina wano education oba kusoma okuyitibwa highway psychology kubanga tetulina highways nti mailo 5 ovuga so education tetukola ki tetugirina for the time being bwe tulifuna highway education egenda kukola ki kati for the time being tewali infrastructure ekola bintu ebyo byonna garbage nti weetaagawo ne education yennyini who is specialized in the garbage tutwalayo butwazi bantu ba city council asomye oba asomye biki ne bamuwa omulimu mu city council but are there really do we need some very specialists aba garbage answer iri nti ye but we cannot have them yet tulina time okukula growth but this is the time we should start now twatandika dda ate oba batandise obbulonda kikulaga nti batandise obbulonda kinaavaamu nga ne gavumenti egamba naye lwaki siffe tobulonda bintu bwe bityo bwe bitandika naye toyinza kugamba nti kakati fe developing country tutandike okuŋŋaanya ebisaaniiko mu ngeri eri amawanga gali agakulaakulana gye gakolamu kale mu programu yaffe abalungi be basinga obungi ababi kasasiro alina okuggwa mu ggwanga asobola Sandra asobola gye bamuteeka naye ate abantu ababikka bubisi asobola singa ava asoose okuggwa mu mitwe gy'abantu kyogamba abantu emitwe bajjuza kasasiro nze mbasiibudde bantu bange mbere bulungi mukama gy'abantu egisinga mulimu kasasiro